abagamba mutyama guys musibye mutya muli fine nange ndi fine ya ono Aunt Kaduka you can follow my page Aunt Kaduka nga bulijjo omubwati mukazi munnange omuntu alina omukazi alina buli kimu eh tekitegeeza nti alina asiba enviiri alina sente alina emmotoka alina ennyumba alina gwa bw'omanyi assets oba ebyobugagga omukazi alina buli kimu alina respect omukazi alina buli kimu alina empisa omukazi alina buli kimu eh aba mufumbo omukazi alina buli kimu alina okubanga ewaabwe bamwenyumirizaamu so bw'oba ku ebyo bina tonnafunako wadde ekimu tonnabeera mukazi okyali muwala ayagala yeezuula onoonye woogwa muleme confusinga bino ebintu ebina okubeera na buli kimu oshegera si sente obulako obufumbo obulako enjogera obulako erinnya ly'okulyongerako gwe tewalabye sindi sanyu bwe yabadde ne sanyu n'agamba nti nze my husband wembere wakakiraba bwati n'asanyuka bananke obulako waliwo ekikubulako ky'otannalaba naye bw'oba ng'okyali ku mukunoonya mufunza ku mmotoka simanye eddagala ly'amazzi nga you don't give your husband respect you don't give your boyfriend respect then that means okyali you are still incomplete bw'oba osobola okubeera waka nga tosobola kugamba munno nti kulikayo ebibuuzo bingi ewaka that means respect maama w'abaana okyali bw'oba okyali awo ebbanga ly'omaze n'omusajja gw'oli naye ng'okyasobola okumulingiriza mu ssimu of which yakusanga naawe tolina mbuzi madaamu wange okyali olina ebikubulako omuntu gw'osanze obukulu ebintu ebimu byerekereze ate tolina musajja gw'ogenda kusisinkana ng'alina buli kimu kye weetaaga mama w'abaana they are just four things that can complete you respect marriage oba okitegeera enjogerayo nagwe ani si kuvayo n'ogamba nti nze clow olina okubeerako n'erinnya ly'omusajja ne bw'onookola otya ne bw'onoozunga otya ne mu bulamu bwo nga temuli patience era okyabonaabona nnyo omusajja akedde ku makya n'akuzaalamu omwana n'akuta tolina ky'omulumya yakuzaalamu amagulu go yagalaba tokyalina mpewo gyossa tokyalina mukka gw'ofuuwa ne gumutiisa amagulu go yagalaba ebyo mukeera ku makya n'ogamba nti omusajja gwendi naye tamanyi kufumita okitegeera gwatyanga nawe yakugumiikiriza oli mukalu bamukumwe babawandamu I don't know why these ladies mwagala babagumiikiriza naye nga mubugumiikiriza temubulina n'abasajja bagumiikiriza ebintu ebyo bye batasobola kuvaayo ku mpewo ne boogera wano osanga abakazi ng'alina akawunti 5 ku midiya naye nga kuno bamukwanirako kuno yeebuzaabuza naye ng'omusajja amanyi egi n'okyusa amannya n'obeera n'amannya nga 10 on midiya oba ontegeera mbuga oli honest you're faithful oba ontegeera bw'oba tolina patience bw'oba tolina self respect bw'oba tolina we bakuyita mu society oba okitegeera okyayinaayina ng'obusajja bw'embizzi tolina we waatuuse success yo eri mu ngalo zo eneeyisa yo enkyukakyuka yo tewaliwo omusajja agenda kuprovidinga all your demanding nga tolina kitiibwa ky'omuwaleka abeeko kikwasinziira kuwe bye weetaaga mukyala wange mu kino muntu mulungi era ndi mukunoonya zimuwa kino aye tokirina what you can do nti akunyiizizzaako n'ogaana okukwata essimu zo taliko okubira abasajja abalala laalipo ekyo weerumya wekka these guys need peace of mind guno omulembe gwe tulimu si kukyusa gavumenti yokka naffe abantu tulina okukyukirako bamikwano naawe olina okukyukirako because tojja kuŋŋamba nti our president gwe twagala abeere omu bw'ati agenda kujjanga buli makanga buli omu bwamuvuga bwamutuusa ku mulimu w'akolera
tajja kujanga abannyonnyola buli omu mpisa ku mpisa. But try to know what you want. Todda okulimbibwa buli omu ono bwakuvamu ono bwakuddamu ono bwakuvamu ono. Gwetula nga bakulimba. I have my figure, I have my hips, so what? Abasinga kumwenga zina plastic. Ekikubuzeemu wano kutegeera na kumanya kiki oyagala. Ebyo ebibiina bino ebiringa ffene ebyo. Bibabeeramu omuntu nakuyamu nena ng'alinga ali nkusokoola ffene. Maama. Abasajja bagumiikiriza kinene. Toyina wadde idea ezimba. Wabula oli awo I have my this, I have my this. Nze gayi wamanyira nga nfuna omulala. Nti when? Deka kwefuula kati bakayoola mazzi. Yeah.